Wasuze otya mukulu mulumba? Nasuze bulungi oli otya nko? Ndi bulungi sina buzibu. Ekyo kirungi. Kasita oli bulungi. Mukulu mulumba soko lindeko katono. Mansa atogeremuko katono mukulu mulumba. Sina budde. Nkimanyi toyina budde naye nsaba ongumikirizemuko tusobole okwogera mu kubanga amazima ekituufu kiri nti manyi bye wayitamu tebyali byangu. Byali bingi tebyali birungi ku side yo. Wabula byali bibi byerere. Naye kyenkusaba onsonyiwe ku byonna byatuuka omaseekati gange ne mukazi wo bibaalyogeranga. Naye kyenkusaba kiri nti nkusaba oba ompa punishment yonna oba efaana enti anja gikola naye kasita onsonyiwa. Mukulu nkoowe ekyatuukawo kyonna kyatuukawo. Era byatuukawo tewali kyakkola. Bwe kyoba okola beera mu bulamu bwo nange nnyumirwa obulamu bwange. Mukulu mulumba si ekyo. Nkimanyi nti owulira engambo ziri eyo mu bantu bazoogera nga mpitirivu ku kyalo kuno ezikwatagana ku nze ne mukyala we. Nenjawo kakasa nti byonna byeboogera si bituufu bya bulimba neesiga. Gwe nkoowe ekyoba okola gwe tofaayo ku byonna byenja okuwulira. Oyinza okulowooza Namata nkyamwetaaga. Nedda sikyamwetaaga. Bw'oba oyagala mutwale. Mulumba onandaze nti talina busungu si byaliko naye alimba. Manyi abantu abasirise bazibu ateekeddwa okuba nga alina kyampulaningira okunkola. N'olwekyo nina okwegendereza kati. Sam. Wasuze otya? Shobadde okyebase? Anti kati nga bwe twateesezza jjo. Yakomyewo gyali. Kati lumbayo. Kola bulungi. Kale. Kola bulungi. Kale. Zikusoka. Wangi. Nakirija. Wangi se. Gwali. Wasuze. Nasuze bulungi wasuze. Zikusoka tani. Abadde ayina byake. Manyi nange bulijjo njagala afuneyo ka chance. Ka chance? Ka chance njogereko ko naawe. Manyi oli kakyala kalungi era bulijjo nkwegomba. Kati. Yogererawo. Bulijjo nkwegomba. Era nkwagala. Mazima. Nkwagala. Sokole. Simba wakati. Kwegambako ekyalo kino kyafiirwako malaaya. Chichi buzibu kyo buli kubasajja bako. No malaaya ensajja afiira ku kino kyalo. Nedda. Ebyo bireke oba kwafiirako oba tekwafiirako aizu. Zikusoka gwe mumanyiira nti mumunyoma lwabumpi butono kiki buzibu ki. Nti buli ayagala okuyiga okwana agende ewa Zikusoka. Ndoza mwamutuuma n'erinnya. Buli agala oyiga okwana agende wa mukyala Zikusoka. Wabula kala akamanyiro mukakendeeza. Kati njagala nkubulya ebigambo bino ate ompulirize bulungi. N'obwegendereza. Manya ennaku yo eyakujja gye wava ewammwe eyo gye tutamanyi na kumanya n'ekuzunza ng'ekuleeta kuno. Owulira kibuyaga ejakere ekufuwa ekuzzeeyo kubanga bino byongambye bwe ngenda bikwata mbigambe mwami Zikusoka mbimugambe byonna ndabe nga akakayumba tetukomyewo embwa yafe n'eddamu n'esulamu ndabe gyona agenda ng'ozungira kajja kazunga mukyala Zikusoka tubireke ebyo tubireke tubyesonyiwe lwaki tubireka wayagadde wabitandise bimaliriza olaba ninamu n'akasente pananga ate ng'omanyira gwe akamanyira kako nga kali waggulu nnyo kiki nedda mwami Zikusoka yakugamba nti wano nsula njala wali otulabeko nga tusula enjala olaba nawe wasula mu kayumba k'embwa togisula maliza kyewatandise sagala kumanya lokatunuulire bwe tunakomyawo embwa zaffe ogenda sula wakukalaga kagenda kazunga n'okatunuulire.
Nze kangende mukatale ndete ebintu. Kale tuka bulungi naye leeta ebintu ebirungi. Nanyinza okulwayoko. Kale tewali buzibu. Tosibaawo nkomawo ja kudda leeti naye tosibaawo n'essuuzo n'okitwala. Kale. Ono kati kagenze simanya abulidde. Kamale kati okubira Zuula. Kuba gyo twateesezza kimanyi teyagenze walala alinze essimu yange. Hello. Osibye otya mukwano? Oli bulungi? Anti kakati jjo nga we twateesezza. Nagambye ngenda kukubira kasita n'agenda bw'ati nga kukubira. Kati agenze mu katale ate n'ekirungi aŋŋambye agenda kulwayo. Kati wandibadde oyanguwako ne tukozesa obudde buno nga tannadda. Tolaba? Kale nkulinze. Kale. Ono kajje. Site ekirungi aŋŋambye agenda kulwayo mu katale. Kikola. Bannange yansanyusa okulabako. Mbadde manyi ogenda nakujja. Ngakulwaki? Kutta obudde bwe balekwata budde kuba nagambye tulina okwanguwanga eri gy'agenze tanakolaki tanaba kukomawo. Ndoza kati tugende. Noli serious? Taliyo. Agenze mu katale ate agenda kulwayo oli siwakudda kati. Eri gy'agenze ebintu byagenze n'ola bingi ate n'ebirala tebanaba badde tebanaana bireeta. Alina birinda. Mazima gali nti ntiddemu naye kale tugende twanguwe tukomewo. Tofaayo buli kimu kiri bulungi gwe neesiga. Jangu tugende totya. Buli kimu kiri bulungi. Singa kyabadde eri. Gwe tofaayo wano tuli safe n'okusinga bolowooza. Tofaayo jangu tugende kiki. Tasobola tusanga yagenze wano. Tasobola tusanga kati. Tusome n'abannange. Tasobola. Neemuka wansi wa kitanda. Ono omusajja gwe ngambye okugenda okukola omulimu nga tajja. Kiki simanyanga bimulemye. Saamu naye kati ayinza okuba ate Saamu oyo tategeerekeka ayinza n'otuuka eyo n'ayogera nti nze musindise. Saamu bannaye. Saamu. Kiki kitya? Dino yakutuse. Ayikutuse biki? Akakyala kawogana biki? Kakyala kanvuma. Okagambye. Nkagambye nti ankwagala nnyo. Katandise gamba ate simayambu wano buli omu ati obulazi kusooka ngenda mugamba. Bannaye biki bino? Olabika otandise bubi. Nedda. Ngezeza kuno kawa sente mbadde ninamuko akasente wowe kaganye era nkalese waka tugende tuyiye pulani endala kajeri kawogana. Jali. Alinga taliyo. Abeno. Abeno. Konyeteri avude.
kyokka nze nga mpulira mwagala omusajja oyo kale laba wandisappointinze kyokka ye mwenye yange tajja ku nensi mwerabiranga abeno kale mpulira nfa ndaba kida kale mulumba angende mu katale sente zibese sale sente nazese kameza ewaka anange omusajja wange tagenda kunooleza birala kugambi kiri kibadde bulala bulijjo nasobwanda laba ne wano badde tosiriire anti munange obimanyi tugenze ogigira ng'eganya osumulukuka netusalawo tugikutule bukutusi naye nali nafiirwa dda nsingira ddala namusiro nze simanyi akumanya oba omukazi namugjawa lwakuba olaba nga wenagamba bewaffe be bamunsibako omukazi talina kyamanyi kola bamye badde muyala bwentyo nno bwembeera ne bondaba nkaaba bwentyo netofaayo ngenda kumalako enjala togenda kuddamu kuluma oba kati naddamu ddi okulabako obuuza zuula okola ki ne bawa muliyo ni mukola ki ninyendo ngambi olyo nokola kino mushisha wange Kubakyala alina fayiro yange agimpeekaawo n'abakyala yino era okusale baaba tusobole okwanguyako era okusale gugwe era gugwe njagala kuluno mbalamusiza mwenna koleki bakakamu emisango gyonna njirina olwaleero mwami nko waliriddawa wuno wano saabenzi wako badde nsaba nkowo situke weeyogereko oba agenda tugamba kino omwenzi wako mbagambye mbasabye musobole okubeera abakakamu kale n'abakyala tusirisi n'abakyala nze sina kyenjogera sina kyengenda kweyogerako ekisookera ddala buli kimu kyonna kyemunsibako sina kyemmanyi sina biraba byembagamba n'abakyala waliwo omukono wali nze ebikwatagana nkoowe ne Namata sikyayagala kumanya namumuwa era amutwale waliwo omukono wano n'abakyala olaba omusajja ono yakwana mukazi kusooka era namusangayo ng'ayoza ebintu ebyo byayogerako sibimanyi ono omukulu byayogera sibitegeerako era sibiyinaamu mukono sikwanangako mukazi kusooka nakirijja simukwanangako era simwagalangako n'abakyala kati ekyo nze tukireke nze siina gwe ninako buzibu n'omu kuba mukyala wange mulina wuuno wano siina gwe ninako buzibu bwonna naye omuntu gwe sirisonyiwa ku kyalo kuno eno ye mulumba ekyo mubeereewo nga mukimanyi omanya busoko
Kako chokugamba. Namusi. Kako chokugamba. Ngosise nyo chichi. Ndogenda ko. N'abakyala mwe ngambe ki. Nyowe nakukayanyisire kali. Ogwo mwana wanje gokureba. Nkamukwata n'omushisha wanje lyo kureba. Ogogure. Ogo. Mugani nani nkushaka. Okwata mhano tindi ndaba. Tichi mwenda ukapata kazi za uno. Tichi mwenda. Bwinja kuko kubonga imbira kuko abantu mukashiko nawe. Sawa mujende tinchende. Ajise kaswa. N'abakyala. Bingi bembadenga munsi bakunga mugamba nko wenze mwenzi ku kyalo kati bino byebogera bivaawa. Bonga sera wankonga mubatuziza mu meeting. N'abakyala kali waba muwe n'abakyala. Mbadde nsaba mbeko kempisaawo. Omukyala oyo mulaba. Bankakamuka keno okumuwasa. Simwagalangako bukyafaawo. Omukyala oyo ayagala mulumbe era mumuwadde mu butongola mkwale. Nange omukyala gwenjagala yezuula. Era atudde wano kumpi nange. Sikyalina kyenjagaza Mulumba agende ewa munne nange nsigaze owange. N'abakyala ndi wano. Owaye mukulu Kaliowa. Omukazi woba omumpadde mu mutima omulungi nange mutwala kubanga ono omukyala gwolaba nasoma naye kuva primary. Ate mwetwalidde. Tomachize. naye bwe nkukwatiranga ewange. Bino olwaleero binsobedde era binsusseeko kyembadde nsaba kanzigalewo miti n'abakyalindako ekigambo kyange kale kankuwa omukisa nakirijja obeeko kyokugamba. Nze kyeŋŋamba Saamu aneesonyiwe. Saamu twamuleeta wakanga mukakasi. Saamu andi bubi. Gwowange bwe tubaddenga mbadde nsaba mwami Nkoowa neesonyiwe. Abafanzi baffe aba Afro Actors mwasibye mutya kansubire mwasibye bulungi. Erinnya Matovu Muhammad okuva mu Afro Actors Uganda kantwala omukisa guno okubategeeza nti firimu yaffe omuntu teyeesigika gye tubadde tulaba wano ku Moon TV ewedde lunaku lwa leero era tubasuubiza tugenda kubawa ebinyuma ebisinga okwokya. Kewedde olwaleero ku weekend ejja tugenda kugwawo ne firimu yaffe empya emanyikiddwa nga Zikusooka era trailer weeryawo. Firimu eno enyuma eyigiriza esomesa aye tesosola myaka no omuto omwana omukulu fenna tutula mudio ne tugiraba. Emanyikiddwa nga Zikusooka egenda kubeerako buli weekend. Kantwala omukisa guno okwebaza management ya Moon TV mwebale kutwagala mwebale kutubeererawo naffe tubasuubiza tetujja kuba disappointinga. Ntwala omukisa guno okwebaza tiimu Afro Films muli basajja b'amaanyi. Aba basajja be babeerawo mu kwata ebifaananyi ebya Afro Actors Uganda. Twala omukisa guno okwebaza writer waffe Kibedi Joseph omusajja yatuwandiikira firimu omuteyesigika neno yennyini gye tugenda okulaba Zikusooka. Era ntwala omukisa gumu okwebaza aba edita baffe okuli Franka Lino amanyikiddwa nga Lino Pro, Yanga Metro King amanyikiddwa nga Okumu Andrew. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Kantwala omukisa guno
okwebaza aba actor aba Afro Edu Actors Uganda bannaye muli bakazi b'amaanyi n'abasajja b'amaanyi n'olwekyo temujja ng'okwo. Erinnya nsigadde Matovu Muhammad, director Afro Edu Actors wamu ne Afro Films. Mubeere bulungi, mweraba. Kasoke kunyumizeyo baba. Nzize nga ndi musanyufu. Ekyo nakyo kiwedde. Njagala kugitunda. Kyokka gwe mulwadde gwakankana nokankana. Nze sisonyiwa siri Katonda. Nze